الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي فاضل بين الشهور والأيام وجعل شهر رمضان من أفضل شهور، ليله قيام ونهاره صيام، فمن استغرق أوقاته بطاعة الله عز وجل فقد فاز وربح، ومن ضيع أوقاته فقد خسر وهلك. وبعد، متند مجفق الله سبحانه وتعالى ويو الله سبحانه وتعالى يسكر من وقتي ويميزي نبيلو ننكو نافورة وميزو ورمضان نغا من أفضل الشهور نغا ويقومك ميزي يجسينغو كبيرا يميرونج يشيروشاغو كبيرا كيميرا أتوب الدو ويمسانا obwagwo kubeera kusiiba. Omuntu yenna akozesa obudde bwa Ramadhani mu kugondera Allah subhanahu wataala n'okukola emirimu Allah jalla waala gye yamulagirako okukola emirungi, fakad faaza warabiha, abeera yeesiimye era abeera awangudde. Ate omuntu yenna asuulirira n'ayonoona akadde akatono ak'omwezi ogwa Ramadhani n'atakozesa biseera byako mu kugondera Allah subhanahu wataala, fakad khasira wahalaka, aba afaafaganyiddwa era aba azikiridde. Biiznillahi taala, nga bwe twagamba omulundi oguyise, tugenda kubeera olwaliro nga tutunuulira ku asharatu asbab tataallaku biramadan, ensonga kkumi ezikwatagana n'omwezi gwaffe guno ogwa Ramadan. Ensonga kkumi zino omwezi ogwa Ramadan gwonna kwe gutambulira. Tewali nsonga ng'eri mwezi guno ogwa Ramadan ng'efuluma ku nsonga ezo ekkumi. Ensonga ezo ekkumi, nga bwe nabagamba omulundi oguyise, Ramadan yonna bw'ogigatta, abawalimu bonna bye batusomesezza ne bye banaatusomesa, ojja kusiŋŋaana nga tebisukka nsonga zino kkumi. N'olwekyo bwe nalaba ng'omwezi gwa Ramadan gutambulira ku nsonga zino oba oli awo ezitasukka kkumi, nenjagala nzifunze buli muntu yenna. Era waliwo muganda wange Abdul Samad Sheikh angamba nti Ramadan buli lwetuuka ffe tujjayo bujja nsonga zaffe kkumi nga tusomesa ezo. Lwaki? Kubanga eddiini yaffe yajjula, teriiyo kipya kyebagenda kusomesa ku Ramadan oba mu ddiini nga kisukka ebyo Nabbi sallallahu alayhi wa sallam bye yajja nabyo. N'olwekyo obalaba ensomesa yaffe abawalimu ab'enjawulo buli omu abeera kujjukiza ku bino, lwakuba nti ng'obooja buli omu ayinza okuba alina omuwalimu gw'ayagala okuwuliriza ebigambo bye. Osingana nga sheikh omulala akisomesezza n'omulala n'akisomesa, naye ng'ensonga zaffe eza Ramadan zeetoloolera ku nsonga kkumi. Ramadan kwetambulira tesukka nsonga ezo kkumi. Lwaki tuziwa omuwendo? Lwaki ensonga ezo nziwa omuwendo ne ngamba ziri kkumi? Mukadde waffe sheikh Abdul Muhsin Abbadi hafidhahullah, muhaddithi wa Madina, bwe yali akisomesa yatugamba ensomesa y'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yayagalanga nnyo okwogera omuwendo gw'ekintu. Naga nti saba'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli, naga nti arba'u man kunna fihi, ensonga bwezityo thalatha, ebintu nga Nabbi sallallahu alayhi wa sallam ijtanibu alkaba'ir athalatha, mwewala amazambi amanene agazikiriza asatu. Nabbi nayogera omuwendo mu hadisi endala Nabbi sallallahu alayhi wa sallam ajenjogera yaga nti ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, mwewala amazambi musanvu agazikiriza. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam ulayaga nti ala ukhbirukum bi akbar al-kaba'ir athalatha, mbabulire ku mazambi agasinga okubeera amanene asatu. Awalala mbaka sallallahu alayhi wa sallam nagamba nti arba man kunna fihi kana munafiqan, omuntu wabeera ng'alina ebintu bina abeera munnanfusi. Kati eyo nsomesa ya mbaka sallallahu alayhi wa sallam ayogera omuwendo. Omuwendo ogwo sheikh waffe yatugamba nti omuwendo gw'ekintu buli lwe guba gwogeddwa, omuntu afubako nnyo alabe nti bwabaawo ekibulako agaye nti ebintu byali kkumi naye nzijjukirako musanvu, nzijjukirako bitaano, nzijjukirako mwenda, kiki ekibulako? N'alwana okubeera ng'ajjuza omuwendo ogwo kubanga yamanya nti omuwendo guli bwe guti. Era nesahaba ne basahaba bannabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama bwe yasomesanga ekintu n'agamba nti ebintu biri bitaano oba biri bina oba biri mukaaga oba biri musanvu. Bwe wabangawo oli ng'alina kye yeerabidde ng'anoonya munnaamujjukize, nabbi ayogera omuwendo bwe guti, naye nina byembuzaako. N'olwekyo okwanguya omwezi gwaffe ogwa Ramadan kye twava twayagala
tu ensonga za Ramadhani tuzifunze, tugambe nti ziri kumi. Ramadhani yonna kwetambulira, tebuka ensonga ezo kumi. Asbab al-awwal min hadhihi al-asbab, ensonga esooka enkulu ennyo omwezi gwa Ramadhani buli lwe guyingirawo. Yambaghi likulli abdil muslim, kigwanira omuddu yenna omusiraamu, ayashkura Allah azza wa jalla li idraki hadha ash-shahr, okubeera nga yeebaza Allah subhanahu wa ta'ala okuba nti Allah subhanahu wa ta'ala amusanzizzaawo omwezi ogwa Ramadhani ng'akyali mulamu. Ekyo kikakata, kigwana buli muddu yenna asangiddwawo omwezi ogwa Ramadhani okubeera nga yeebaza Allah subhanahu wa ta'ala olw'ekyengera amakula Allah subhanahu wa ta'ala kyaba amuwadde okusinkana omwezi ogwa Ramadhani. Qala Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, Imam Ibn Rajab rahimahullahu tabarak wa ta'ala yagamba ti bulugu shahari Ramadhan okusinkana omwezi gwa Ramadhani n'ogutuukako, wasiyamuhu n'okuba nti Allah subhanahu wa ta'ala kuwadde obusobozi n'ogusiiba, ni'matun azima ala man qaddara Allahu alayhim, yagamba nti kyengera kinene nnyo, ni'matun aziman, kyengera kinene nnyo, ala man aqdarahu Allahu alayhi, ebyo Allah subhanahu wa ta'ala gwaba akigeredde n'akimuwa n'asobola okukituukako. Allah subhanahu wa ta'ala okutuusa obutuusa ku mwezi ogwa Ramadhani, kitunuulire ng'ekyengera goldi eky'amaanyi ekitatuukiddwako buli muntu yenna. Lianna ikhwanana alladhina kanu ma'ana fi sanawati almadhiya wa hum al'ana min ashabi alqubur yatamannawna law adraku sa'atan min ramadan, kubanga baganda baffe mikwano gyaffe betwalinga nabo mu myaka egiyise mabeganga tuzze tusiba nabo ng'olwaleero tebaliwo bali mu ntaana, Allah subhanahu wa ta'ala yabajjulula nga mukadde waffe sheikh waffe gwenyinza okujjukira sheikh Abdunur Mubiru musajja yayagalanga ennyo okusiiba, olwaleero tebaliwo owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yabajjulula bali mu ntaana, naye abantu abo gye bali yatamannawuna beegomba law adraku sa'ata min ramadani, singa basiŋŋanyeyo akiri essaawa emu yokka mu mwezi ogwa Ramadani, kubanga n'okugutuukako obutuusi nga tonnaba kulowooza ku byagusiiba waliwo ekyengera Allah subhanahu wa ta'ala kyakuwa mubaka alayhi salatu wassalamu kye yatugamba mu hadisi abawalimu gye batusomera entatera, mubaka sallallahu alayhi wasallam gye yagamba nti aljumaatu ila aljumaa, okuva ku juma emu Allah nakuwa obuwangazi n'otuuka ku juma endala, oba yagamba nti assalawaatu alkhams, esswala zino ettaano okuva ku dhuhuri n'otuuka ku asuri, waljumaatu ila aljumaa, n'okuva ku juma emu n'otuuka ku juma endala, wa ramadhanu ila ramadhani, n'okuva ku kisiibo Allah nakuwa obuwangazi n'otuuka ku kisiibo ekirala, mukaffiraatu lima bainahunna majtunibatil kabair au idha jtunibatil kabair, mukaffiraatu bikusanguzaako ebibadde wakati waabyo byombiri ebbanga lyomala nga amazambi amanene obadde ogeewala, ate amazambi amanene nago ne bwoba olina liwagwamu n'okola tawuba n'osaala kabbiri nga bwe kyajja mu hadisi ya Abibakari, osaala lakabbiri oluvannyuma lw'okukola ezzambi n'osaba Allah okubeera nga akusonyiwa ebisigadde byonna okuva ku mwaka ogwayita okutuuka ku guno olwaleero, Allah akusangulako ebisobyo ebibadde wakati wa Ramadhani zombi nga tonnaba kutandika kusiiba. Nolwekyo ensonga esooka mu nsonga ez'ekkumi kikakata ku buli muddu yenna asiŋŋaaniddwawo omwezi gwa Ramadhani okuba ng'ayitiriza okubeera nga yeebaza Allah subhanahu wa ta'ala olw'okumusinkanyawo omwezi guno ogwa Ramadhani. Era basahaba bannabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama baalinga beeyozaayoza olw'okugutuukako, nga naye yennyini yennyini ayozaayoza basahaba be nti qad ja'akum shahru ramadan shahrun mubarak, mwezi gwa Ramadhani banneegu bajjidde gubasanzeewo omwezi ogw'emikisa, omwezi Allah gwasizaamu emikisa egy'enjawulo, Allah gwasaasiriramu abaddu. N'olwekyo okutuuka ku mwezi ogwa Ramadhani kyengera kinene nnyo. Yambaghi likulli abdin muslim an yaquuma bishukurillahi azza wa jalla li idraki hadhihi ni'ma, kigwanira buli muddu yenna yasiŋŋaaniddwawo omwezi ogwa Ramadhani nga Allah amuwadde obulamu mulamu okubeera nga yeebaza Allah subhanahu wa ta'ala. Ekikulaga obukulu bw'ensonga gye njogerako ey'okwebaza Allah subhanahu wa ta'ala ye hadisi ya Ubaidillah. Ubaidillah radiyallahu anhu, Talha bin Ubaidillah. Talha bin Ubaidillah radiyallahu anhu anyumya hadisi erimu kitabu kya Imamu Ahmad ne mu kitabu ekya Imamu mu kitabu kya Imamu at-Tirmidhi ne mu kitabu kya Imamu Ahmad, nga hadisi eyo
Ombaka sallallahu alayhi wa sallama ili mitabu cha Ibn Majah ne kitabu cha Imam Ahmad Sahih al-Albani rahimahullahu ta'ala yagamba hadithi ntufu hadithi yekulaga obukuru bwe kyengera kyo kuba nti osingani dwawo mwezi gwa Ramadhani ngoli mulamu Talha ibn Ubaidillah yanyumya abasajja babiri bajja kumulembe gombaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama iraga mati wakana islamuhuma jami'a au wakana islamuhuma ma'a bunnabajja awali nabbi ni basilamu ko mulundi gumu wakana ahaduhuma omukubo kubana abasajja babiri abajje wa nabbi sallallahu alayhi wa sallam wakana mujtahidan min al-akhar yali anyikira nnyo ngakola nnyo emirimu emirungi okusinga oli munne munywanyiwe wakana mujtahida wayani wakana yajtahidu akthara min al-akhar yali anyikira nnyo ngakola nnyo emirimu emirungi okusinga oli munne omulala wama dhalika fastushhida al-mujtahid awamnecho ono yali anyikira nnyo yali akolanga emirimu emirungi nga buli kalungi akakola nnyo Allah subhanahu wa ta'ala tenagera nabera nga yattirwa mu lutalo lw'eddiini ate ng'omuntu okufiira mu lutalo lw'eddiini kye kimu kubyengera era Allah tabaraka wa ta'ala n'amadaala ag'enjawulo gabakuwadde gwabafiiridde mu jihadi baya tugaanti wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun temugamba nga nti abafiiridde mu lutalo lw'eddiini babafu babeera balamu erewa Allah tabaraka wa ta'ala basigala bagabirirwa era omuntu okufiira mu jihad kye kimu ku nsonga ezikakasaako omuntu ejjana awamu n'ekyo oyo omusajja eyali akola emirimu emirungi yafiira mu lutalo olw'eddiini bw'amala okufa mu lutalo olw'eddiini Talha ibn Ubaidillah abeera yeebase mu tulo Allah subhanahu wa ta'ala n'amuleetera ekirooto n'amuleetera abasajja abo babiri ono yafiira mu lutalo olw'eddiini eyali anyiikira ennyo oli yali akola emirimu egitali gy'amaanyi nnyo n'asigalawo n'afa obulwadde obwa bulijjo n'afiira ku kiriri kye nga wayiseewo omwaka mulamba oluvannyuma Talha ibn Ubaidillah bayeebase Allah subhanahu wa ta'ala n'amuleetera ekirooto nga ayimiridde ku mulyango gw'ejjana n'abasajja abo babiri oli n'ava mu jjana n'ajja ggulawo nakkiriza ono eyasembayo okufa eyali akola obulimu obutonotono n'amugamba nti yingira oluvannyuma ne wayita akaseera n'akomawo n'aggulira ono eyali akola emirimu emirungi emingi ennyo eyafiira ne mu jihaadi n'amuggulira fa azina lahu naye n'amukkiriza nti naawe yingira bwe wayita akaseera Talha ibn Ubaidillah agamba n'akomawo n'aŋŋamba wamma anta faruje lam ya'ti laka ba'd nanga anti wamma anta tegwe faruji iddayo lam ya'ti laka ba'd ebyo tebinatuuka ejjanayo tenaba kutuukako tenaba makulu tenaba kufa ukyali mulamu kyali amugamba Talha ibn Ubaidillah n'azuuku kanga ekirooto ekya kyewuunyiza n'atandika emboozi eyo ginyumiza basahaba mu madiina faata alkhabaru nabiya sallallahu alaihi wasallam amawulire nabbi ne gamutuukako amawulire bwe gatuuka ku mbaka sallallahu alaihi wasallama n'abagamba nti ayu dhalika taajabun mwewuunya ki mwekyo kubanga basahaba baali beewuunya n'abagamba nti ayu dhalika taajabuna mwewuunya ki mwekyo faqalu ya rasulallah ne bamugamba owange omubaka wa allah inna hadha kana ashadda rajulain ijtihadan thumma stushhida wadakhala hadha alakhar qablahu ne bamugamba nti ya rasulallah ekitwewuunyisizza inna hadha kana ashadda rajulain ijtihadan ono yasemba yokufa yasoko kufa yali munyikivu nnyo okusinga oli ng'era akola nnyo emirimu gyonna buli mulimu gonna agukola agamba nti bamugamba ekitwewuunyisa ono ate amusooka atya okuyingira ejjana yasemba yokufa awamu n'okuba nga obulimu bwe yali akola bwali butono nabbi n'ababuuza n'abagamba nti alaisa kad makatha ba'dahu sana ono teyasigalawo oluvannyuma lw'oli n'awangaalayo omwaka mulamba qaalu bala ne bamugamba nti kyekyo qaala nabbi n'abagamba nti wa ajraka ramadaana faswama n'asinkana n'omwezi gwa ramadaani n'agusiimawo n'agusiiba wasalla kadha wa kadha fi sajidatin
fi sana, bimana wasalla kadha wa kadha sajidatan fi sana, na sala yone sala eno neno ngabwe zibera mu mwaka. Qalu bala, ne bamugamba nti ye nzichemba benjagalam nti alaysa hadha kadimakatha ba'dahu sana, ono tiyasigalawo oluvannyuma lwoli mwaka mulamba. Qalu bala, ne bamugamba nti ye wa adraka ramadana wasama, nabagamba nasinkana omwezi gwa ramadani nagusiba ekyenjagala. Nekiswa nabbi yakyogerako olw'obukulu bwazo, naga nti wasalla kadha wa kadha sajidatan fi sana, nasanira swala eno nena nga bwezibeera mu mwaka. Qalu bala, ne bamugamba ye nabbi nabagamba nti fama bainahuma, riwaya naga nti walladhi nafsi biyadi fama bainahuma abad ma baina samai wal ardi, nabaga nti kati ebbanga eriri wakati waabo bombiri ono liyasinza oli lisinga okuva ku ggulu okutuuka ku nsi. Ramadhani eki yokaji yasingala. Yamugamba sallallahu alaihi wasallam, yagamba Talha ibn Ubaidillah, nagamba bassahaba nti omuntu okusigalawo omwaka gumu gwokka nasinkana ekisibo nakisiiba kyamusingisizza oli eyasigalanga mulamu eyafa mu jihadi n'obunyiikivu bwe yali alina bwonna omwaka gumu gwokka, ekisibo kimu kyokka kyamusingisizza oli munne ebbanga eriva ku ggulu okutuuka ku nsi. Yensonga lwaki? Yensonga lwaki omubaka sallallahu alaihi wasallama yabagamba temuyina kwewuunya okuba nti oli amusooseyo mu jjana. Nolwekyo ebyo nambireese kulaga nti kyengera kikulu nnyo Allah subhanahu wataala kwoyo yenna gweyasiŋŋanyizaawo omwezi guno ogwa Ramadhani okubeera nga mulamu, kimukakatako okubeera nga yeebaza Allah subhanahu wataala, kubanga Allah butunamwebaza ajja kutwongera. Wa idh adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, Allah yakola nagaba munaabira muneebaziza nja kubongera. Wala in kafartum inna adhabi la shadid, bwe munaabira muwakanyiza ne mugaana okunneebaza ebibonerezo byange bikakali. Mu aya endala Allah subhanahu wataala ganti wa qalilu min ibadi ya shakur, baddu batono mu baddu bange abeebaza. Nolwekyo ensonga esooka mu nsonga etambulirwako omwezi gwa Ramadhani okubeera nti twebaza Allah subhanahu wataala olw'ekyengera kye yatuwadde okubeera nti tusiŋŋaanibwawo omwezi gwa Ramadhani nga tukyali balamu. Ensonga eyokubiri, asababu thani min asbabi Ramadhani au min asbabi allati tataallaku bihadha shahru lmubarak, ensonga eyokubiri mu nsonga ezikwatagana mu mwezi guno ogwa Ramadhani, yajibu ala kulli man adraka hadha shahr siyamuhu, kikakata ku buli muddu yenna omusiraamu omukulu ategeera nga wasiŋŋaaniddwawo omwezi guno ng'oli mulamu okubeera ng'ogusiiba, kyatteeka. Y'ensonga ey'okubiri Ramadhani kwetambulira, era ekiguyisa omwezi gwa Ramadhani kubeera nti gwe mwezi ogubeeramu okusiba ejjinja n'oliteeka ku lubuta makulu n'osiiba. Omwezi ogwa Ramadhani mwezi gwa kusiiba, gwe mwezi gwokka mu myezi ekkumi n'ebiri Allah gwe yatulalikako okusiiba nga mulamba. Wamu okusiiba okulala okusigadde Allah kweyogerako mu Qur'ani kusiiba kwa sunna oba kwa mutango oba kwa kwetema nadhiri, naye okusiiba nga mwezi mulamba ne tugumalako mwezi guno gwokka ogwa Ramadhani gwe gusiibibwa, era gwe Allah tabaraka wataala gwe yatulalikako n'agufuula mpagi. Nolwekyo kibi nnyo omuntu yenna omusiraamu okubeera ng'osiŋŋaaniddwawo omwezi ogwa Ramadhani ng'oli mulamu n'otema emmere obudde emisana nga weekwasa obusongasonga. Abantu bangi batugamba batuukako ne mumaka g'abantu abamu nga basiraamu naye nga obudde obw'emisana balya mmere mu mwezi ogwa Ramadhani. Subhanallah, kyannaku omuntu okuba nti osiŋŋaaniddwawo omwezi ogwa Ramadhani n'obeera nga togusiibye, oweekitiibwa Allah subhanahu wataala bwe yamala okutulalikako omwezi ogwa Ramadhani yagamba nti faman shahida minkum ash-shahr, oyo yenna asiŋŋaanibwawo omwezi ogwa Ramadhani nga waali mulamu falyasumu, abeere ng'agusiiba olw'obulungi abamanyi n'abawalimu baffe bwe baayogera obuli mu kusiiba omwezi guno ogwa Ramadhani. Obulungi obwo omubaka sallallahu alaihi wasallama ahadisi nyingi nnyo zeyayogera ezikwatagana ku kusiiba omwezi ogwa Ramadhani. Naye mu zuumu mulimu hadisi abamanyi batusomesa nnyo egamba nti kullu amali ibn adama lahu illa sawma, buli mulimu gwonna omuntu gwakola amanye empeerezi guvaamu illa sawma, okuggyako okusiiba. Allah yagamba nti fa innahu li, okwo kwange wa ana ajzibi, nze nsasula omulimu oguyitibwa okusiiba. Amakulu empeera zonna eziva mu kusiiba teri muddu yenna amanyi mu kusiiba, omusiibi asasulwaki wabula gwe mulimu
Allah subhanahu wa ta'ala gweyerekera gweyesigaliza nga gwebobero ina byogaba abongo ogabira bana bo no baganti mbawadde emitwale ejo 10 mugabane buli omu mutwalo mutwalo na ye Sulaimani mumuleke oyonze nje akumuwa oyonze nje okumwera Sulaimani abera mugumu abamanyi kyajjo kuwebwa kinene nnyo okusinga banne kye bafunye wakadhalika walillahi almathalu al'ala Allah agamba mu hadithi al-Qudsi nti okusiba mulimu gwange ogwo omulimu nze ngusasula nze mmanyi kyengenda okuweba okuwa omusiri amuno okuba nti kuliko empeera endala ezayogerwa ngombaka sallallahu alaihi wasallama biyagamba nti man swama yawman fi sabilillah omuntu bw'asiiba olunaku lumu lwokka mu kkubo lya Allah amakulu n'asiiba ng'oba ali mu jihadi obanga asiibye ku lwa Allah nga Sheikh Jibrin rahimahullahu ta'ala bw'agamba nti okusiiba mu kkubo lya Allah kitegeeza okusiiba ng'oli mu jihadi oba okusiiba ng'osiibye ku lwa Allah nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam nti man swama omuntu yenna siyamu yawm man swama yawman fi sabilillah omuntu bw'asiiba olunaku lumu lwokka mu kkubo lya Allah amakulu ng'asiibye ku lwa Allah ba'ada Allahu wajhahu aninnari bidhalika alyawmi 70 khalifa Allah amwesambisa ekyenyi kye n'omuliro jahannama ogugenda okubeera ebbanga omuntu lyatambulira emyaka 70 miramba kitegeeza obukulu obuli mu kusiiba omwezi ogwa Ramadhani n'olwekyo ensonga y'okubeera Ramadhani kwatambulira shaharu siyam mwezi gubeera gwa kusiiba yambagi kigwanira likulli abdin muslim buli muddu yenna omusiraamu okubeera nga asiiba omwezi gwa Ramadhani nga teyeekwasizza nsonga yonna min asbaabi omuntu z'ayinza okubeera ng'ateekawo ne zimuyisaako okubeera nga asiiba omwezi gwa Ramadhani kubanga buli sizoni wabaawo Allah kyasinga okwagala bwe ba sizoni ya hijja Allah yagala nnyo abaddu abalina ssente okubalaba nga bali mu hijja wakadhalika ne mu sizoni ey'okusiiba Allah subhanahu wataala asinga kusanyukira abaddu baalabanga basiibye era okusiiba abamanyi baffe abategeera obukulu bwako nga Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala yagamba nti la a'lamu amalan yesimanyiyo mulimu gwonna yataqarrabu bihi al'abdu ila Allah ng'omuddu gw'asembera nagwo ennyo eri Allah subhanahu wataala bifi'li alwajibati wa tarki almuharramati mithlu siyam yagamba simanyiyo nze mu mirimu Allah gyeyatulalika kokkola simanyi mulimu mu mirimu Allah gyeyatulalika kokkola ng'omuddu asembera nnyo yagwo ewa Allah mu kukola ebirungi Allah byeyatulalikako n'okulekayo ebyo Allah byeyatuziyiza nga omulimu ogufaanagana kusiiba wakadhalika ne Ibn Baz rahimahullahu ta'ala naye yayogera ekigambo n'agamba nti la a'lamu amala nze simanyiyo mulimu gwonna min alwajibati nga guli mu mirimu Allah tabaraka wa ta'ala gyeyatulalikako a'azama Allahu ajrahu nga Allah yayinjiwaza nnyo empeera zaagwo mithla asiyam 70 khalifa ng'okufaanaganako ng'okusiiba nayogera ekitundu ku hadithi ithan ekyo kikulaga obukulu oba okubeera nti omuddu oteekwa okusiiba mu mbeera yonna abaana okubayigiriza okusiiba kutandika okubateekamu embeera ey'okuyiga okusiiba amakyali baana bato omuntu obukulu obuteekwasa abantu batya okusiiba nga balinga abatya jihadi n'olwekyo Ramadhani ezimu ku nsonga 10 kwetambulira tuteekeddwa buteekwa kubeera nga tusiiba abaddu abasiŋŋaniddwawo omwezi gwa Ramadhani nga tuli balamu nga tolina wakuluma nga tolina nsonga ekusonyisa kusiiba ensonga eyokusatu asababu athalith min asbaabi Ramadhani ensonga eyokusatu mu nsonga Ramadhani kwetambulira qiraatu lquran okusoma Quran Qurani lwaki etukakatako nnyo okubeera nga tugisoma mu mwezi guno ogwa Ramadhani lwa nsonga ziringa nnya esooka lianna hadha shahr shahru lquran kubanga guno omwezi gwennyini mwezi gwa Quran bimaana unzila fihi lquran Qurani muno mweyakkira ensonga nyizi twakasaako lwaki twalifuddeyo nnyo okusoma Qurani kubanga guno omwezi gwennyini Qurani mweyakkira ensonga eyokubiri lwaki omuntu akakatibwako nnyo okusoma Qurani mu mwezi guno lianna jibrila kana yatiya muhammadan sallallahu alaihi wasallama fi ramadhani fayuraji'u maahu lquran jibrilu yajjanga mu mwezi guno ogwa Ramadhani
ngejeri ombaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama neddamu ne revisinga na ye Qur'an. Qur'an yakira muguno omwezi shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, omwezi guno ogwa ramadhani ogwakira mu kitabo kya fe ekya Qur'an. Yesu nga bashi jibril buli gwatuka nga gejeri ombaka sallallahu alayhi wa sallam alayhi nge revisinga nga nabbi jibril wesoma nga nabbi awuliriza obanga damu obanga nabbi asomanga jibriru ewuliriza okutuusa omwaka ogwasembayo nabbi gwe yafiiramu jibriru yajja mu ramadhaani eyo emirundi ebiri olw'obukulu bwa Qur'an. N'olwekyo tugisoma Qur'an nnyo mu ramadhaani kubanga gwe mwezi gwe yakkiramu. Ekyokusatu, lwaki tusoma nnyo Qur'an mu mwezi ogwa ramadhaani? Lianna salafa hadhihi al-umma كانوا إذا دخل رمضان تفرغوا لقراءة القرآن لأن منهج السلف كلانجين كلا يابلون غوفو أبات كلين بلا كانوا إذا دخل رمضان بالينغا أميزقوا رمضان بقوابانغا قوينجد يتفرغون لقراءة القرآن باقوانغا يونغا كسما قرآن نباركابيو نا بباكولاشي bibakolerangamu ilimu endala zonna bazirekanga mu mwezi ogwa ramadhani. Ekyokulabirako kuvira ddala ku basahaba bannabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama Qatadatu rahimahullah Abdullah ibn Mas'ud sahabi wa nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama bagamba nti kana yakhtimu alqur'ana fi thalathati ayami. Abdullah ibn Mas'ud yalinga amalako qur'ani ennaku ssatu. Wa idha dakhala ramadhan كان يختم القرآن في كل يوم أتى رمضان ويتوكانغا ngamalako Qur'ani bulunaku uyo Abdullah ibn Mas'ud bas sahaba bala bas gadde balinga bamalako Qur'ani fi kulli sab'i mubulinaku musanvu kabulinaku musanvu zigwako bamalako Qur'ani wakadhalika ba mchara wa nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam Aisha radhiyallahu anha yamalako Qur'ani buli runaku nga baada subhi atula nasoma Qur'ani mpaka enjuba lwevaayo. Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala bwe baba munyumya ko Muhammad ibn Ismail al-Bukhari bagamba nti yasomanga Qur'ani nga asoma bibiri bya kusatu obudde obw'ekiro wakati wa asri n'okusibulukuka nga amaliza kimu kya kusatu ekiba kisigaddeyo kitegeeza Bukhari naye buli lunaku yamalangako Qur'ani. Wakadhalika Rabi' ibn Sulaiman atunyumiza nga ajja ku Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala agamba nti kana Shafi'u rahimahullahu ta'ala yakhtimu al-Qur'ana 60 khatman fi shahr. Bukhari ya anyo ku Ismaila Shafi'i Rabi' ibn Sulaiman aganti Imam Shafi'i yalinga amalako Qur'ani mubuli mulundi buli shambu Ramadhani buyajanga nga amalako Qur'ani 60 khatman emmalako za emirundi nkaaga si wama yaqra fi ssala ngojjeko byasoma mu ssala ng'asaala. Kikulaga obukulu obwa abalongoofu abatukulembera engeri gye bafaayo ennyo okubeera nga basoma Qur'ani mwezi guno ogwa Ramadhani. Wakadhalika Imamu Maliki rahimahullahu ta'ala bwe baba mwogerako bagamba nti kana Maliku rahimahullahu ta'ala idha dakhala Ramadhani Imamu Maliki omwezi gwa Ramadhani bwe gwayingiranga farra min majalisi al-ilmi watafarraga lil-Qur'an yavanga mu bifo ebisomesebwamu ebifo ebya irimu yabivangako wayatafarraga liqiraati lil-Qur'an obudde bwonna n'abuwangayo bwakubeera nga asoma Qur'ani. Imamu Zuhri Imamu al-Muhaddithin suila Imamu al-Muhaddithin az-Zuhri rahimahullahu ta'ala an amali al-Qur'an an amali Ramadhan. Imamu Zuhri bamubuuza ani al-amal fi ramadhani oba an amal ramadhani emili mwezi kuliba mu ramadhani ramadhani akoliba mu milimu chi yagamba nti huwa qira'atu al-qur'ani wa it'amu at'am. Ramadhani yajifundiza Imam Zuhri bintu bibiri yagamba nti ramadhani ebintu bibiri kwetambulira ekisoka qira'atu al-qur'an kusoma qur'ani na gambe chokubiri wa it'amu at'am na bantu kubera nga balisa emmere ebyo nabyonna bitulaga abantu kulembera abalongofu engeri gye bafangayo ennyo okubeeranga basoma Qur'ani mu mwezi guno ogwa Ramadhani ne kitulaga
nti buli musiraamu yenna yali badde afaayo nnyo okubeera ng'obudde abuwaayo mu kusoma Qur'an. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala awamu n'okuba ng'ate mu swala yasumanga n'asaala n'awanvuya. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala yasalanga salatu layli n'asaala n'awanvuya. Wahati abamu ne batukana omukazaako nti oboolyawo yasalanga wakati wa magharibi n'isha nga balaba ng'asaalirawo eswala ya sunna kumpi ng'eyagala kufaana nga tarawih. Lwaki? Kubanga Allah yabawa Qur'ani n'agibanguyiza ku nnimi zaabwe ne bagikolerako ne bagiteeka mu bulamu bwabwe ne babeeranga bagisomanga nga Rabi ibn Sulaimani bwatunyumiriza ku Shafi agamba nti kana yakhtimu Qur'ana fi shahri 30 khatma, buli omyezi gino egisigadde buli mwezi yamalako Qur'ani emirundi 30. Fa idha dakhala Ramadhani, ate omwezi gwa Ramadhani bwe gwayingiranga kana yakhtimu 60 khatma, yalinga amala ku Qur'ani emirundi nkaaga siwa ma yaqra'u fi ssala, ng'oggyeeko ebyo bye yasomanga mu ssala ng'asaala. Nolwekyo baddu ba Allah tabaraka wa taala, Ramadhani eno yatusiŋŋanye tuli waka, tuli mu bizibu eby'obulwadde, yali badde enkola nnungi nnyo omusiraamu okubeera nti ofunayo ejjuzo gy'oyiikiriza mu Qur'ani n'ogisoma. Oba abaana baffe ne tubayigiriza okusoma Qur'ani, oba n'oyiga kyonna ky'osobola okukwata gwe yakwatako ekitono n'oyongerako. Buno obudde bwe tuli awaka tubuweeyo bo nga bwakwata, ayakwatako oyongerako, ofunye ebbanga, ofunye Ramadhani, ofunye akadde w'oyinza okwongerezako n'obeera nga okwata. Tufunye akadde abatamanyi yasaluna w'oyinza okutandika n'owejjesa n'obaako ky'oyiga mu mwezi guno ogwa Ramadhani. Akadde weekali ak'emisana, akadde weekali ak'ekiro. Nolwekyo ensonga ey'okusatu Ramadhani kwatambulira qira'atul Qur'an, kusoma nnyo Qur'an. Naekya nnaku okuba nti ebintu byonna tubiyize, n'oyiga essimu, n'oyiga bawaliza message, n'oyiga bawandika ku WhatsApp, n'oyiga Twitter, n'oyiga ebintu byonna ebizize ne tubiyiga n'ebbanga lyonna n'owangaala ng'omuddu tomanye Qur'an. Ekyokuna, lwaki tusomanye Qur'an? Lwaki tusomanye Qur'an? Likathrati au li'idhami ajrihi, li'idhami ajri qira'ati al-Qur'ani fakaifa idha wafaqa Ramadhan. Olw'empeera empitirivu ennyo eziri mu kusoma ekitabo eky'Qur'an, kati ate olowooza otya bwe ziba nga zikwataganye Ramadhan? Olowooza otya mu mpeera eziri mu kusoma Qur'ani nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti iqra'u al-Qur'ana, musome Qur'ani, fa innahu ya'ti yawma al-qiyama shafi'an li ashabi, egenda kujja kunaku lw'enkomero ng'ewolereza buli eyagisoma abatusooka olunaku amalako Qur'ani. Ng'ate gwe olema okusomayo ejjuzo, ate si ejjuzo emu mu Ramadhani yonna, muli lunaku obeere ng'osomayo ate si omaleko Qur'ani Ramadhani oleme kuyitwako okusoma Qur'an. So shofu, abatukulembera baamanya empeera empitirivu eziri mu kusoma Qur'an, nga tewali kwesimba kwaffe ekitabo, era baagiyitanga bbaluwa evaayo wa Allah, nga baagala nnyo okusoma ebbaluwa evudde wa Allah. Bamanye ebirimu, Allah kikyatugamba, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albabi, emikisa baginoonya mu Qur'an. Allah agamba nti ekitabo twakikussaako nga kya mukisa, mufumiintirize ku mateeka gaakyo. Empeera eziri mu kusoma Qur'ani, nabbi sallallahu alayhi wa sallam agamba nti inna allaha yarfau bihadha alkitabi aqwaman wayadau bihi alakhirin, Allah asitula abaddu n'abafuula babbeeyi lwa kitabo eky'Qur'an, ate nakkakkanya abalala ng'abakkakkanya baakuba tebamanyi Qur'an. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti ku nnaku lwa kiyama bagenda kugamba omuntu iqra wartaq urattil kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilaka fil janna inda akhiri ayatan taqra'uha. Soma, bagenda kugamba ku nnaku lwa kiyama omuntu somanga bw'olinnya, somanga bwebakulinyisa amadaala ku nnaku lwa kiyama. Eddaala ly'ogenda okusembayo okufuna erya waggulu linaasinziira ku nkomero ya aya okomawo okusoma, aya gy'olisembyayo okumanya okusoma n'eddaala yo mugyayo yegenda okukoma. Ky'ova olaba olw'obulungi bwa Qur'ani omuntu agimanyi yatukulembera ne bwe tuba tusaala. Nabbi yatugamba nti ya ummul qawm aqra'ukum bikitabillah, ateekwa okubasaaza akulembera abantu yabasinga okumanya Qur'an. Olw'obulungi bwa Qur'ani omubaka sallallahu alaihi wasallama kana yadfanu qatila uhdi fayuqaddim afdal minhum qira'atan lilqur'an. Nabbi sallallahu alaihi wasallama kana yadfanu qatila uhdi, abantu abafiira mu talu uhdi, nabbi sallallahu alayhi wasallam kana yadfanuhum fi qabrin wahid, yalinga abazika mu qabri yemu ngazika abantu babiri basatu bana, nibo babanga bagenda kusika mbanje olwo babiri oba basatu. Kana yasaluhum, yasoka kubabuza nti ayyuhum ashaddu au akthar akhidhan bikitabillah, ani kubana abadde asinga okumanya Qur'an.
fa inushira ila ahadihima babamulaza nga anti ono yasinga kadama kufilahadi weyasosa angenu maso abasigalina abateka ene mabega nechikulaga obulungi bw'okusoma Qur'ani nti wahatta n'abantu abamaze okufa omumanyi amanyi Qur'ani teyenkanankana n'atamanyi ogenda kwogera kyewa Allah ngalo buwangaza tuwadde netusoma ebintu byonna netubitegeera ne Qur'ani kitabo kya Allah netuva ku nsi nga tusobodde kitegeera asababu arrabi' ensonga eyokuna mu nsonga ezitambulirwako omwezi gwaffe ogwa Ramadan anna Ramadhan shaharu alqiyam omwezi gwa Ramadhani mwezi gwa kuyimirira ko kiro era shishigamo inatanisa nacho nti lailuhu qiyam wa naharuhu siyam ekiro kya Ramadhani kuyimirira Ramadhani kunsonga enkulu ennyo 10 kwetambulira ensonga ye 10 eyokuna shaharu alqiyam mwezi gwa kuyimirira badiba Allah tabaraka wa taala Umbaka sallallahu alayhi wa sallama yasaza kuba sahaba be emirundi esatu oba ebiri obena esatu obena naye batenda Qur'ani ji yasoma mu mirundi ejo ji yabasazaako Abdullah ibn Mas'ud yomu kuba somi ba Qur'ani abasoma Qur'ani ku mulembe gwa Nabi sallallahu alayhi wa sallama naye yasomanga Qur'ani ekironga asala nga nabayise bayimirira ne bawuliriza olw'obulungi bw'okusoma Qur'an ku mulembe gwa Umar ibn Khattab yajja n'akuŋŋaanya abantu n'abateeka emabega wa Ubayy ibn Ka'b n'abakomyawo mu muzikiti ne batandika okusala salatu tarawihi mu musigiti mu muzikiti guno omwezi baduba Allah tabaraka wa taala mwezi gwa kuyimirirako kiro mbaka salawatullahi wasalamuhu alayhi yagamba man kama ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi omuntu yenna bwayimirira ekiro kya Ramadhani bwayimirira omwezi gwa Ramadhani nasiba imanan wa ihtisaba nga mukkiriza era asuubira empeere wa Allah subhanahu wa ta'ala ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi Allah amusonyiwa amazambi ge yakulembeza gonna okukola ng'oggyeko amazambi amanene kubanga ago gagala tauba wakadhalika mbaka sallallahu alayhi wa sallama yagamba nti man qama ma'al imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyam layl omuntu kutiba lahu qiyam layl kutiba lahu qiyam layla omuntu yenna man qama ma'al imami omuntu wayimirira salatu tarawih nasalira emabega wa imamu nagumikiza ne imamu namalize sala paka imamu lwatudde salamu naye natola salamu kutiba lahu qiyam layla awandikibwako ekirocho kyonna kyabadde asadde lwe ekiro ekyo kyonna abadde asala nolwekyo guno omwezi baduba Allah tabaraka wa taala mwezi gwa kuyimirira mwebimu ku bitendo by'abantu abagenda okuyingira ejjana Allah subhanahu wa taala biyatenda yagamba nti kanu qalilan min al-layli ma yahja'un bawujjalangako katono ekiro wabil askhari hum yastaghfirun ate obudde bwe babanga bunatera okukya eyo matumbi budde nga bwe bayita wakuti sahara obudde bwetulira muddaako obudde bwabalogo bwe bayimuka ne beetala bayimukanga bo ne begayira Allah subhanahu wa taala okubeera nga abasonyiwa olwa Ramadhani eno ey'omwaka guno mu byenjawulo bye yatusanze nabyo nti yatusanze waka tusalira waka waffe n'abantu baffe salatu tarawih tugiteekewo tubeere nga tufuna empeera ezo mbaka sallallahu alayhi wa sallama zeyalaganyisa eziri mu kuyimirira ekiro wakadhalika mu kuyimirira ekiro era tekijjaawo ate muntu kubeera nti asaala eswala eza farudha abantu bangi nnyo batera okusaala salatu tarawih senga tuba tusaalira mu mizikiti nga ebiseera ebibaddewo ate no basiŋŋana nga balagajjalira eswala zino eza farudha salati dduhi tebagisaala oba bagisadde bagisadde nga Allah bwe yayogera mu Qur'ani nga ebiseera byayo basaala babiragajjalira tebafudde ku biseera bya swala naye swala emu okuyitako Sheikh Wafi Muhammad Mukhtar Shinqit bwe yayasomesa yagamba nti omuntu okuyitibwako eswala emu eya farudha ne bw'osaala eswala zonna eza sunna eziri mu Ramadhani zonna n'ozimalayo tosobola kufuna mpeera zenkana swala emu eya farudha eyakuyiseeko kyannaku nnyo okuba nti omuntu osiiba ate Ramadhani n'oba ng'ogisiibye eswala ezikuyitako si kya buvunaanyizibwa muntu kubeera ng'eswala zikuyitako sawaun assalawaati almafruda aw almasnuuna kazibeere eswala zino ez'etteeka ezalalikibwa oba eswala eza sunna nga arrawatib
ezitusala kabla dhuhuri, baada dhuhuri, baada almagharibi, baada alisha, nazo muntu yali baddenga alafubana nnyo okubeera nga asala eswala ezo. Wabula kino ate so kituufu, waliwo abantu abagamba nti fardhu emu omuntu bw'agisala mu Ramadhani nti yenkana fardhu nsanvu ezisaliddwa mu myezi egitali gya Ramadhani. Ekyo nakyo si kituufu. Fardhu eswala endaalike tugisala ng'eswala endaalike, obulungi bwayo busobola okweyongerako okuzitowa ennyo mu Ramadhani, naye ekyo kugamba nti fardhu emu yenkanankana eswala eza fardhu nsanvu fidhai Ramadhani, ekyo ekigambo si kituufu. Ensonga ey'omukaaga etambulirwa eyokutaano, omwezi gwa Ramadhani kwe gutambulira, Ramadhanu shaharu du'a, omwezi ogwa Ramadhani mwezi gwa kusaba wa kitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Guno omwezi gwa kuyitiriza kusaba Allahu subhanahu wa ta'ala. Ekiraga obukulu bw'okusaba nti okusaba kulina akakwate kakulu nnyo ne Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala yayogera ayati z'okusiiba ezitandika ne aya buli omu gy'amanyi, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum assiyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala najjanga kirira bwe yatuuka wakati awo mu ayati zenyine ziraliko okusiiba n'agamba nti wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah subhanahu wa ta'ala ganti abaddu bange baba kubuzize ebinkwatako, fa inni qaribun zedi kumpi nnyo nabo nyanukula okusaba kw'omusabi bw'abanga ansabye, n'olwekyo banzikirize banukula omulanga gwange banzikirize falyu'minu bi, babeere nga banzikiriza. Allah subhanahu wa ta'ala bwe yamala naddayo kukusiiba naga nti uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Abamanyi bagamba nti wa mima yadulla ala ahamiyati dua fi hadha shahr anna Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala dua fi awsati ayati siyam. Allah yateeka okusaba n'akuyingiza wakati mu ayati z'okusiiba. Yali ayogera kusiiba naye wakati awo n'ayingizaawo edduwa. Abamanyi balaga nti okusaba mu mwezi guno ogwa Ramadhani kiba kikulu nnyo, era mu dduwa nabbi zeyayogera ezitazibwayo ezanukulwa yayogera n'agamba nti thalathu da'awati la turaddu, ensaba za mirundi esatu tezidizibwayo. Amakulu abantu bano ba mirundi esatu bwe basaba edduwa zaabwe zanukulwa, wadhakara minha da'awata sa'im hina au hatta yaftur. N'ayogera muzo nti mulimu okusaba kw'omusiibi. Omusiibi ayanukulwa obudde bwonna, si kulinda kadde kakusibuluka kokka ng'abamu bwe bakimanyi. La hadisi egamba nti hina yaftur amayibaga nti erimu obunafu, nti olinda kadde kokka kusibuluka osabire dua neyanukula nedda. Bagamba omusiibi obudde bwonna alina kubumalako ng'asaba, kubanga edduwa eyanukulwa mu budde bwonna. Qala ibn kubanga obudde bwonna edduwa eyanukulwa. Qala ahadul ulama, abamu kubamanyi baffe bagamba nti kigwanira buli muddu yenna ensonga bwe ziba zimukutte okubeera nga ayitiriza, okubeera nga akozesa kaddeko okusiiba, okubeera nga asaba Allah subhanahu wa ta'ala. Lwaki? Kubanga omuntu eyasiibye abeera mutukuvu mu mubiri gwe, gusuubira okuba nti gulimu haramu, n'okubeera nti ate enjala yalibadde mwetaavu wakulya, tafunye kyakulya, n'agumiikiriza ku lwa Allah, n'aleka ebintu ebyokwagala kwe byonna ku lwa Allah, bw'abeera ng'akowodde Allah subhanahu wa ta'ala, omuddu oyo ajdar okubeera nti ayanukulwa ewa Allah subhanahu wa ta'ala. N'olwekyo ensonga ey'okutaano mu nsonga ezitambulirwako omwezi guno ogwa Ramadhani, mwezi wa kusaba Allah subhanahu wa ta'ala nnyo, okuyitiriza okumusaba mu budde obw'ekiro, mu budde obw'emisana, mu budde obw'okusibuluka bwonna, mu budde bwonna tuyimuke twegayire Allah subhanahu wa ta'ala, atugirewo obuzibu obuli mu dduniya, atutaase, atutere baraka mu mirimu gyaffe, mu bantu baffe, mu bulamu bwaffe, kubanga guno omwezi mu myezi egy'okusaba. Ensonga ey'omukaaga mu nsonga ezitambulirwako omwezi ogwa Ramadhani, Ramadhanu shahru lbadhil wal ata, mwezi gwa kuwaayo na kuyitiriza kugaba. Mwezi gwa Ramadhani mwezi gwa kuyitiriza kugaba, mwezi gwa kuyitiriza kuwaayo. Era ekikulaga nti Ramadhani mwezi gwa kugaba, omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam baba mwogerako bagamba nti kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwada nnas wa ajwadu ma yakunu fi Ramadhan. Nabi sallallahu alaihi wasallam
kana ajwada nnas, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada nnas, nabbi yali muntu asinga bantu bonna okugaba. Wa ajwadu ma yakunu fi ramadhani, naye ate bwe gwatuuka nga mwezi ogwa ramadhani yayitirizanga nnyo okugaba okutuusa lwe bamugezaganyako nga baga ti ng'alinga empewo ekunta. Kana la yaruddu yada saimi, yayitazzaayo mukono gwa musabi yenna ngaomuntu yenna bwajja n'asaba omubaka sallallahu alaihi wasallama nga nabbi amuwa illa idha ma wajada ma yutih, okugyaho nga tafunye bufunyi kyayinza kumuwa. Naye nabbi sallallahu alaihi wasallama yagabanga nnyo mu mwezi guno ogwa ramadhani. Wakadhalika n'abamanyi baffe bakitegeera nti ramadhani gwabanga mwezi gwa kugaba. Omu ku bazzukulu ba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ayitibwa Zainul Abidin, yali mugabi mu Madina nga abantu bamumanyi mu ngaba ey'okugaba eteriika kugamba amwenkana. Naye ng'ekyewuunyisa n'olugaba lwe yali ng'agaba ng'agaba kyama nga teri amumanyi, Zainul Abidin yakwatanga eŋŋaano n'obuwunga n'omuceere n'ebikozesebwa byonna ng'abyetikkaye kennyini ekiro, n'ajja ng'abiteeka ku miryango gy'abantu, ng'ajja abiteeka ku miryango gy'abantu. Era bwe yamala okufa, abantu b'omu Madina bagamba nti abantu b'omu Madina faqadu sadaqata sirri lamma mata Zainul Abidin. Zainul Abidin bwe yamala okufa, abantu b'omu Madina sadaka ey'ekyama gye baali nga bafuna tebaddayo giraba. Naye bakitegeera batya nti yali abawa ebyo, falamma ghassaluhu, bwe baatuka okumunaaza, wajadu athara zalika fi dhahri, baasiŋŋana ng'omugongo gwe guliko ebikuyiro, kubanga eŋŋaana eyo, omuceere, ebyokulya yabyetika ku kibegaabega kye, ng'asiba emiguwa n'abyetika n'atambuza abaavu baamanyi mu Madina ng'agenda abateekerawo ng'abagabira ng'abawa ekyokulya. Kyobola Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala bwe yali ayogera ku kigambo ky'okugaba mu mwezi guno ogwa Ramadhani, yagamba nti i'anatul masakin wal muhtajin fi ramadhani min sunanil islami li'anna nabiyyakum muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaqul man fattara sa'ima falahu mithlu ajri. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yagamba nti i'anatul masakin, okuyamba kubanaku, wal muhtajin, n'abantu abeetaavu, fi shahri ramadhani, mu mwezi guno ogwa ramadhani, min sunani lislami, eyo yemu kunkola ez'obusiraamu, eyo yemu ku sunna z'obusiraamu. Lianna nabiyakum sallallahu alaihi wasallam yaqul, kubanga nabbi wamwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba man fattara saima, ti omuntu yenna asiibulula omusiibi, falahu mithlu ajrihi, afune empeera nga ye ze yafunye ono gw'asiibulidde. Awamu n'ekyo nga ye takendezebwako. Hasanu al-Basri rahimahullahu ta'ala yagamba ku bantu abakodo abatagaba mu mwezi ogwa Ramadhani oba n'emyezi egisigadde, yagamba nti bi'sa rafiqu ad-dirham wad-dananir la yanfa'anik hatta yufarikuka. Yagamba nti ng'oyina ow'omukwano mubi, dirham ne dananir, amakulu sente z'oyina ebyobugagga, la yanfa'anik, nga tebisobodde kugasa okutuusa lwe bikuvaako oba okutuusa lwe ofaana ozirekawo. Abantu bangi abalina ssente naye nga tebafaayo ku kigambo ky'okuliisa abantu, tebafaayo ku kigambo ky'okuyamba, tebafaayo bwe bagamba famire yange, bwe bagamba abantu bange, abantu balina emmaali. Naye Allah subhanahu wataala ku buzibu nga buno bwe yaleese obw'ekirwadde ekikuumidde abantu awaka, Allah subhanahu wataala yatulaze nti abantu abasinga obwetaavu bwaffe kulya, ate kyetwetaaga okulya si ky'amaanyi. Ensimbi endala nnyingi eziri ku akawunti, ebizimbe ebyo by'olina, amamotoka go g'olina, ebyo si bikulu. Ekikulu kuba nti ofunye ekyolya. Kivuula mpaka salawatullahi wasalamu alaihi yagamba nti omuntu man asbaha minkum aminan, omuntu yinnabwa aminan fi sirbi, omuntu yinnabwa abukesa ku machanga mulamu, lahu kuta yaumihi nga alina n'ekyokulya kyagenda okulya, fakaannama hizat lahu dunya bihazafiriha, abeeranga ensi Allah subhanahu wataala nga amukutuliddeko ogutundutundu ogunene ogwensi n'agumuwa. Hadisi njogedde makulu gayo nga nabi sallallahu alaihi wasallama yagamba nti man asbaha minkum aminan, omuntu yenna bwakeesa mummwe ng'ali mirembe, aminan fi sirbi, nga talina mutawaana, lahu kutu yaumi, ng'alina n'emmere gy'agenda okulya olunaku, fakaannama hizat lahu dunya bikhazafiriha, Allah abeera ng'amuwadde ensi n'amawanika gaayo. N'olwekyo obulamu bwaffe kyakulya. Abantu mbakubiriza baganda baffe, muguno omwezo Allah subhanahu wataala yatuwadde ekyengera abalina obusobozi okubeera nti gwe mwezi oba oli awo
kwe tugenda okukola ibadaati nga teri akumanyi nti gwowadde gundi, nga teri amanyi nti gwobadde osibula abantu, nga teri amanyi nti gwobadde oyamba gundi, gwobadde okwatirako bayimaamu, gwobadde asasula amasanyalaze, nga teri kino kigenda kudda eri mutima gwa buli muntu okubeera nga yeekubiriza ayingira mu bantu abagaba. Imam Zuhri rahimahullahu ta'ala nga bwe mugambye yabuuzibwa fi Ramadhani nti ayu amalin fi Ramadhani, ayu amalin fi Ramadhani yamaluhu linsan, mulimu ki omuntu gwaba akola mu Ramadhani? Aga nti huwa itu'amu ta'am, kuliisa mmere, qira'atu alquran wa itu'amu ta'am, kusoma Quran na kuliisa mmere. Guno omwezi ogwa Ramadhani gwatusinganye nga tuli betaaf, bakubeera nga tuyambako nnyo bannaffe. Nolwekyo ate mbawa amagezi abantu mwenna abaagala okuyamba, abantu mulekerawo okubawa akawunga, abantu tembawa mucyeri, ng'anda abaffe abaagala okusiibula abasiraamu, abantu tembaweereza byakulya. Ekikulu bw'oba oyagala okufuna ekisinga okubeera ekirungi, nze nkuwa kisinga kubeera kirungi, ekirungi kiri nti nga Allah bwe yatugamba nti lan tanaru lbirra hatta tunfiku mima tuhibun, temusobola kufuna birungi okutuusa nga mumaze okuwaayo mu ekyo kye musinga okubeera nga mwagala. Bw'oba owulira oyagala kirungi, abantu mubawe ssente, abantu mubawe ssente. Lwaki nkugamba omuntu muwe ssente? Olw'ensonga omuntu asobola okumuwa akawunga naye nga yakafuna abantu musanvu abamuwadde akawunga, naye nga ate omuntu oyo alwaza yalitaza essente ziyinza okujjanjaba abantu be. Kati omuntu okumuwa kiro z'omuceere bbiri, n'omuwa obuwunga kiro bbiri, n'omuwa ebijanjaalo kiro bbiri, n'omuwa sukaali kiro bbiri, n'omuterako n'ebintu ebirala, ogenda okubala ebintu by'omuwadde nga biri mu mitwalo esatu. Omuntu okumuwa ebintu eby'emitwalo esatu oyinza okuba nti tomugasizza nnyo ng'amuwadde ssente. Olaba ssente zijugubanya n'abakulu ne bazikaanya ne bayomba ne bavuma n'okuvuma ssente. Ssente ya mugaso nnyo bw'oba ogiwadde omuntu okusinga okumuweereza emmere, kubanga egasa emirundi mingi. Etya omuntu bw'omuwa ssente ayinza okuba alina w'aggya ebintu buli lunaku ng'abadde ajjayo, nga bw'anaasasulayoko ku ssente z'omuwadde bajja kumwongera ate ebintu ebirala. Oyinza okuba ng'omuntu bw'omuwadde ssente ayina ebintu ebirala byetaaga okugula ebitali kawunga kwogenda muwa. Ssente bw'oziwa omuntu emitwalo egyo ebiri esatu bw'ogiwa omuntu, ayinza okuba nti ye agenda kukozesaako ate ng'alina n'omuntu omulala gw'agenda okuwaako akasente naye nga tajja kumuwa kawunga. N'olwekyo ekisinga okubeera ekirungi eri baganda baffe abasaddaaka mu guno omwezi, abantu mubasukumire ssente, mubaweereze ssente ku mobile money, mubaweereze, tembawa kawunga. Akawunga amaduuka gakyali magule agatuliraanye abantu gye tusula, omuntu asobola okwebulungula mpola n'agenda akagula oba n'agula akaceere. Ekirala Ramadhani abantu balowooza nti tukekkereza, naye Ramadhani abantu bateekamu nnyo ssente, Ramadhani tukozesa ssente nnyingi. Kati omuntu abaako n'obuntu bwagulaagula obw'enjawulo nga tajja kusobola kusiibulukira kawunga, yeetaaga kammonde, yeetaaga kintu kirala. N'olwekyo baganda baffe abagaba mu mutima omulungi, tusaba Allah tabaraka wataala abongere okubeera nti muyamba bannammwe, naye ku mulundi guno embeera eriwo abantu mubawe ssente babeere nga bo beenoonyeza ebintu bye bagenda okugula. Ekintu ekyomusanvu, ekyomukaaga, Ramadhani kwetambulira nga tunaatera okumaliriza, bwe tunaali tubimaze ebira tugenda kudda omulundi omulala tubimalirize, bwe tunaali tubimaliriza fabiha wa nima. Ekyomukaaga Ramadhani kwetambulira, Ramadhani shaharul itikaf, Ramadhani mwezi gwa kuyimirira, mwezi gwa kuyimirira, la itikaf gwa kula itikaf. Itikaf olukuba okuyimirira, itikaf kitegeeza nakyo kubeera ku wantu n'omala webbanga. Itikaf kitegeeza ki? Itikaf yeno gitukolera mu muzikiti ebiseera ebisinga, n'ogenda mu muzikiti ekkumi ebisembayo nitubeeramu ebisala nitubeeramu ekiro, ennaku ekkumi ezo makula okubeera nti okula itikaf. Era nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallama basahaba be bwe babamunyumyako baga nti kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yatakifu ashara alawakhiri min ramadani thumma atakafa azwajuhu min baadihi. Nabbi waffe sallallahu alaihi wasallama yakolanga itikafu mu mwezi ogwa Ramadani, n'oluvannyuma bakyala be nabo ne bakola itikafu. Itikafu kitegeeza ki? Bw'omanya nti tugenda kuyingira olunaku olwabiri olwabiri ekiro ekyabiri ekyo kikeso abiri mu olumu, ng'oyingira kabula alasiri, ng'oyingira mu muzikiti, ng'otuulamu, ng'oyingira mu muzikiti, ng'obeera mu muzikiti, nga obeeramu emisana, ng'obeeramu ekiro okutuusa ennaku ekkumi lwe zinaggwako, ng'obwo obudde obuwadde Allah subhanahu wataala, obwo obudde obeera bwakusoma Qur'ani, tetunyumizaamu mboozi. Bw'obeera oli mu itikaafu tetudde eri bantu baffe,
ahata abamanyi batuka n'okugaana okulambula abalwadde bobole mu itikaafu tugenda kulambula abalwadde abamanyi batuka n'okugaana okuziika abasinga ne bagamba nti omuntu akola itikaafu tagenda kuziika ennaku ezo zonna ekkumi azimalira ku itikaafu kyobalaba ibuni shahabu azuhuri yagamba nti ajaban limuslimi abasiraamu beewuunyisa kaifa taraku itikaafa baakira butya ne balekayo itikaafu wama tarakahu nabiyu sawasalama mundhu dakhala almadiina hatta qababahu llah nabbi teyalekako itikaafu okuva leyatuuka emadiina okutuusa allah leyamujjulula nolwekyo itikaafu mulimu mukulu nnyo mu mirimu egikolebwa mu nnaku zino mu mwezi guno ogwa ramadaani nga gukolebwa mu nnaku ekkumi ezisembayo omuntu okubeera ng'ayitiriza okutuula mu muzikiti okuwaayo akadde ng'atuddemu ku lwa allah subhanahu wataala era allah yatugaana n'okudda eri bakyala baffe n'atugaa nti wala tubashiruhunna wa antum akifuuna fi lmasaajidi ne bwe tubeera tuli mu itikaafu tetudda n'eri bakyala baffe kubanga obudde bubeera bwakukola ibadaati bubeera bwakubeera nga tudda eri allah subhanahu wataala ekyomusanvu ekikolebwa mumwezi ogwa ramadaani shaharu lumura guno omwezi gwakukola umura olwaleero subhanallah twafunye ekizibu kabansibe era ramadaani eno mu byafaayo byensi allah ffe bagisanzizaawo tugwana ate nakyo tukyebaze allah subhanahu wataala natunuddeko eggulo ku basaala emakka nga ndaba sheikh asaza sheikh sudaisi hafidhahu llahu taala subhanallah nga taarikhi mubyafaayo byobusiraamu abamanyi ebyafaayo byobusiraamu bagamba ensi okuva lwe yali ebaddewo ekaaba okubeera bwetyo mu taarikhi balwawo kisiŋŋaana kumpi kyaliwo mabegako dda waliwo abajja ne bawamba kaaba ate tebamalamu kaseera naye ekiriwo kyobola imaamu era sheikh yakaabye buli asaza emakka ne madiina amaziga gabayitamu kubanga mu bulamu bwabwe bawangadde ku nsi tebakirabangako ng'ennyumba ya allah eyemakka efaana bwetyo tekuli bantu tebalabangako emadiina nga imaamu asaza abantu mukaaga subhanallah omwezi guno temuli umura naye ramadaani yonna bwebeerangawo nekusanga nga oli mulamu ensonga ekkumi eza ramadaani mulimu umura kubanga nabbi sal lla sallama yagaa nti al umratu fi ramadaani taadiru hajjat mai omuntu okukola umura mu ramadaani yenkanankananga omuntu akoze hijja ng'agikoze nake nolwekyo abalina obusobozi ababa nesente allah bwakugulirangawo nakusiŋŋanyangawo ramadaani nga oli mulamu ngaolina akasente umura yekisiibo teyenkanankana umura ndala eno yenkananga hijja ngaate ogikoze nomubaka muhammadi sallali wasalama nolwekyo eno ramadaani erimu ebyokuyiga bingi okuba nti olwalira ennyumba ya allah bwete bweri ate nga allah yagala nnyo tumusinze era nze nina endowooza egamba nti oba oliawo ramadaani eno gyetugenda okukola enniya zaffe okuba nti tuli mumayumba eyinza okuba eyebbeeyi ennyo eyinza okuba eyenunuza ennyo mu maaso ga allah okusinga zetwali tusiibe kubanga omuntu asaala kulwa allah asiiba kulwa allah agenda okusiibula abantu nga bwengambye agenda kukozesa mobile money teri agenda kumulaba nti haji yazze nagaba obuveera mu muzikiti gundi yazze nagaba amenvu la abantu nga bwembanyonyodde ekisaawa zino bagala kuweereza kasente wekyoyagala omugulira akirina waliwo yakimuwadde naye waliwo ebirala byetagisa sente abantu babasindikire sente mu ramadaani eno abasiraamu ate nakyo allah subhanahu wataala waliwo bagenda okukakasaako ejjana abagenda okukozesa sente zaabwe nga bakyogedde ku nsonga ey'omukaaga allah agenda kuwa abantu ejjaramu eno ramadaani nsimbi anfiku nunfiku alaika allah aga nti waayo tugenda kukuwa wama anfaktum min shayin fahuwa yukhlifu wahuwa khairu raziqin tolina kyoyinza kuwa allah kuwola allah abeetaavu baganda baffe basiiba ng'omuntu asiibidde kawunga asiibulukidde ku buugi subhanallah ebyokulya abantu basobola obifuna mubawe sente bajja kweyiya abagagga balina sente ezisiiya trillion sillions sente nga zisiiya busiiya mukwate sente ezo muyambe ku baganda bammwe abasiraamu nga tunaatera okumaliriza ensonga ey'omunaana mu nsonga ezitambulirako mumwezi ogwa ramadaani ensonga ey'omunaana eba ya mwenda mu nsonga enkulu ennyo mumwezi guno ogwa ramadaani shaharu tauba mwezi gwakwenenya ateera guno omwezi ogwa ramadaani mwezi gwakwenenya ensonga yaffe ey'omwenda eddirira esembayo shaharu tauba mwezi gwakwenenya wa awalu ma yatuubu minhu l insan al ishraku billahi azza wajal nga nekitukakatako ekikakatako buli muntu kyasooka okukolako tauba kwekwenenya okuva mu shiriki baganda bange abasiraamu baganda bange abakkiriza omuntu tokkirizibwa kusiiba ngaokyakola shiriki kubanga bw'onoosiiba ngaokola shiriki okusiiba kugenda kusazibwamu allah subhanahu wataala yayogera ku bannabbi 18 mu suratu anaam
Nebo yaba wako comment ya kasemba ya gamba, walau ashiraku la habitu anuhum makanu ya amalun. Sengaba akura shiriki, emirimu jabejo na nalijisa ziza. Buyamana na gamba nabi wafi Muhammad, sallallahu alayhi sallam. Na mugamba nti wala kadu uhiya ilaika na kusako ubaka. Wa ila ladhina min kablika winasani kuwa baba kusawa kawo. La in ashirakta senga wakula kwa kushiriki. Senga kakutana noko na kushiriki. La yahbatwana amaluka wala takunanna min alkhasirin. Eminimu jojo najija kusazibu wa amu. Obirimba antoma fafaga ni dua. Omuntu tosiba anga ochakola shiriki. Aine bigari. Achama la barongo. Aina akiriza mubigari. Achasamira. Baganda bange twebuulire n'abantu abagenzi abantu bangi betulabyeko ng'enkomero zaabwe tezibadde nnungi lwa shiriki omuntu alina shiriki emiziro gyamulemeramu aziza buli kintu kyonna Allah kiyakkiriza buli kintu kyonna Allah kiyakkiriza yakiziza abantu abakyalina bye basimba mayumba gaabwe ebisenge bye basamiriramu amayumba agalimu eyirizi amayumba agalimu obutanga temunnakakatibwako kusiiba tosiiba nkwegaliridde ng'okyakola shiriki Mbanga shiriki emirimu gyonna gyokola gisazibwamu. N'olwekyo Ramadhani ku nsonga 10 kwatambulira mulimu attauba okwenenya. Soko osule shiriki oloko sibe. Era omuntu bw'oba okyakkiriza mu lubaale n'okusamira n'okumala abalongo n'emiziro ng'okyayina shiriki yonna enzikiriza ekulimu tokkirizibwa kusiiba era bw'oba olidde tewali muntu akuvunaana era omuntu bw'akusiŋŋala ng'oli ekyemisana emisana. Nakubuza haji lwaki oli otuswaza mugambe nkyasamira banaba amayeddina jagati owa ejiro olya paka lwonoolekera okusamira kubanga omusiibi raye kusiiba kinene ate omenyekera kyokusiiba ng'eno okyayina bakatonda abalabukirizaamu Allah subhanahu wataala okusiiba yakulanika kubakkiriza takulanikako ku bantu beeraguza besamiza bantu baloga kubanga okuloga kujja omuntu mu busiraamu ekyokubira omuntu kyakolako tawuba mwezi guno attawbatu min albid'a okwenenya okuva mu bid'a omuntu yene yave mu bid'ati zonna kubanga bid'a twalirizo omuntu na furuma mu islam albid'a tubarid alkufr bagundi bid'a yekube itwala omuntu mu ki mu kuva mu islam na ingira mu kafiri oyereshya lo omuntu chaino kula tauba attawbatu min kaba'ir adh-dhunub okwenenya amazambi amanene Tuwe nyama zambi ya manini Allah subhanahu wa ta'ala jatu sonyi wa jatu diramu. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Ama zambi gona Allah ka sonyi ngawu ya tugamba. Kuli ya ibari ya lathina asrafu ala anfusihim. La taqunatu min rahmatillah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Allah ganti abadu bangi. Abaydi baga ni muitawu ni musuka ya kuwala basusim kujema. Yabaga temu kutuka wu na kusubira kusonyi wa kwa Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Allah ama zambi gona aga sonyi wa. Nolechi kwenye mwezi wa Ramadhani, Allah tuwade chengira, tuenenye, tumwegaire, tumusovye, tumusovye, ajak tubi kila, ajak tuwa burunji, Ramadhani ya faji, kiliza, Allah takiza Ramadhani ya muntu, akula shiriki, Allah takiza Ramadhani ya muntu, akula shiriki, ingatana tukuza, nzikiriza ye. Naam, ekisemba yo, mina amani Ramadhani, mumirimu, ejikolewa mwezi wa Ramadhani, ikitinabu al-awqati, المفضلة أو اغتنام الأوقات الفاضلة اغتنام الأوقات الفاضلة مويز بنو غوى رمضان تفايو نيو انسونج كومي زي تتامبلي زاكو مويز بفو غوى رمضان انسونج سنبايو وينيagire وبسي وبد وينكزو وينيagire أكاد رمضان يرمو بد وينكزو وينكزو بينيagire نيو كبير انغو بكوزي سا غنمو بسيري بينكزو مولمو ennaku 10 ezisembayo mu Ramadhan ezennaku zankizo nyato kusinga ezisigadde Aisha mchara wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama agamba tikana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yajitahidu fi Ramadhani ma la yajitahidu fi ghairihi wa fi ashri al-awakhir ma la yajitahidu fi ghairiha Aisha radhiyallahu anha gantu mbaka sallallahu alayhi wa sallama yanyikiranga nnyo mwezi ogwa Ramadhani okunyikira kwatanyikiranga miezi mirala ate munakwe 10 wezabanga zituuse awo yanyikiranga olunyikira lwatanyikidde munaku zizo eziisa 20 era hadisi endala bagamba nti wakana yashuddu mizara yalinga anyweze mkutuye nga bategeza nti yayongeranga mu amaanyi nnyo wastaiqadha ahlahu n'abantu baba waka mu 10 zisembayo ng'abazuukusa nga nabitabakkiriza kwebaka ennaku ezi 10 zemebba yitako era kyobola yakolanga itikafu
ne bakyala be ne bakula itikafu ngeyo 10 yonna mbaka sallallahu alayhi wasallam talira gajjalira twenyagire obuseero obwenkizo ekisooka ramadhani mwezi gwa nkizo ekyokubiri 10 erisembayo lya nkizo kwezi sooka ekyokusatu fiha laylatul qadr mwe kire kisinga ebiro byonna ekiro kya laylatul qadr Allah subhanahu wa ta'ala yagamba kya mukisa inna anzalnahu fi laylatin mubaraka Allah gatwa sa Qur'ani mukire kyo mukisa inna anzalnahu fi laylatil qadr tase kiro mukiro tase Qur'ani mukiro ekyo kugera kwa Allah tabaraka wa ta'ala nurecho ebisere byenkizo tubyenyagire nnyo mu bisere byenkizo 10 erisembayo mu bisere byenkizo ekiro kya laylatul qadr ebirabyo nabinze okuba bikuiseko olwinze okuba dokola olwinze okuba de safari olwinze okuba de bize neki ne ekiro kya laylatul qadr tukinonye mu 10 lyo ne erisembayo omuntu bwabeeranga akifunye subhanallah subhana wa ta'ala Allah subhana wa ta'ala yaga nti ekiro kiyitirivu obulungi bwakyo kirungi khairu min alf shahr kirungi okusinga emyezi 10 abamanyi bagamba nti jenkanankana ennaku 83 omulimu gw'okoleddemu kyobula Aisha yayagala ekiro ekyo bwe yamala okumanya nti kikulu nnyo yabuuza nabbi namugamba ya rasulallah mbaka wa Allah araaitu olaba otya in alimtu laylatal qadri singamba ntegedde ekiro kya laylatal qadri madha akulu ngambe ntya nabi sallallahu alayhi wasallam namugamba takuli gamba oba kuli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ay Allah mazima gw'oyagala nnyo okusonyiwa Allahumma innaka afuwun ay Allah gw'osonyiwa tuhibbul afwa tuyagala nnyo okusonyiwa fa'fu anni belango sonyiwa eyo dua kafuri kaladiko mu bisere ebyenkizo ngekyala tukadi somenye dua eyo ramadhani yonne dua jisome mulimu ketero kuongera Allahumma innaka afuwun karim ako karimu hadithi entufu takarimu ekitufu kiyen Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni chikuru nnyo okwenyagira obuseero obwenkizo mwezi guno ogwa ramadhani wakadhalika nechi ne akhiru ya sa'atin fi yawm aljuma akasira akasemba yo kunako ole juma onako ole juma baada al'asr yoktuse njuba lwegwa akakasira akakoze se kubanga kankizo edwa zanu kulwa mubakulembera abalongo futeri yakirizanga kaddako kumuitako akaddako kadde ka kusaba dua bidwe njogera akaddako zikira Sheikh Wafa Abdul Karim al-Khudairi weyabanga tusomesa sunna ya Abi Dawud amzikwa nabi sallallahu alaihi wasallam nga baada asr yo juma nga aleka yedda kikangasa tungava ku ntebeye nga adda mukasonda nga asabe duwaze nga nebo obo inacho mumuza takudda mu shekhe lwachi olwokuba nti akadda ku nabbi yakogera nti duwaze anukulwa kabira okunako olejuma nga enjuba enetera okugwa kajja mu hadisi ya Abdullah ibn Umar ne hadisi ya Abdullah ibn Salam wakadhalika ne mu budde obwenkizo wakutu sahara obudde bwe tuliramu ddaako obutobukkiriza ko tosaala busaazi oba toyimuka buyimusi kutuula kulya ddaako wabula budde bwakusaba bwakwegayiriramu Allah Allah subhanahu wa ta'ala obudde yabutuwa ng'asembera ku ggulu ery'oku nsi n'abuuza ani asaba muwe ani asaba okumusonyiwa musonyiwe obwo budde kyobula nabbi yatugaa nti tasaharu fa inna fi ssahuri baraka mulye ddaako mukulya ddaako mulimu emikisa emikisa tegiri mukulya buli wabula abamanyibaga ne mukadde kennyini kalimu echi kalimu emikisa kyova laba nabbi sallallahu alayhi wasallam yatuuka e Madina ng'atandika okusomesa obusiraamu ebimu ku bigambo byasooka okwogera nga Abdullah ibn Salam era yennyini ayogera agamba nti omubaka sallallahu alayhi wasallam yatuuka e Madina Abdullah ibn Salam yali musajja yava mu Bayudaaya n'asiraamuka naye omubaka bwe yatuuka e Madina yasomesa naye mbe yasooka okusomesa Abdullah ibn Salam yagamba nti namutunuulira bwe nti mukyenyike nga siraba mu bulimba bonna ne mmanya nti ono mbaka wa Allah nga mukyenyi kya nabbi bwe mutunulira sisobola kumulaba mu bulimba agamba ngenda okuwulira mu bigambo bya nasooka okuwulira ng'ayogera yagamba kino yagamba nti ya ayuhannasu abange mu abantu afshu salaama musaasaanye salaamu wa atiimu ttaama muliise n'emmere muliise ku bannammwe emmere muyambe ku bannammwe mubaliise kubanga enjala kibi enjala kiba kibonerezo Allah yakisindikiranga n'abantu baatusooka baddu baalu tabaraka taala muyambe ku bannammwe yagamba nti muliise n'emmere nabbi emisingi kwazimbira obusiraamu giwulire musaasaanye salaamu kuba salaamu ereeta okwagalana muliise emmere emmere y'ebimu ku bintu ereebeeta okwagalana n'okulaga nti olumirwa banno Allah naawe akumalira ebibyo n'agamba ekyokusatu wasallu billayli musaaleeko ekiro wannaasu niyaamu ng'abantu beebase tadkhulu ljannata bissalaami mugenda kuyingira ejjanana mirembe nabbi nayogera ebikolo bisatu Abdullah ibn Salam byasooka okuwulira nabbi ng'ayogera salaamu kuliisa mmere kusaala kiro baddu ba Allah nga mmaliriza mbagambye guno omwezi Allah yatugeredde kino kye yatugeredde kirimu obulungi mulimu abagenda okugaggawala oluvannyuma lwa corona
mulimu abagenda okubeera nga bafuna emirimu gyebaali egyebbeeyi baali tebasuubira. Waliwo ebyengera Allah asobola okusitula obusiraamu oluvannyuma lw'ekirwadde kino. Allah asobola okutuwa ebyengera bye twali tesuubira. Teri riziki ya muntu agenda kumuyitako. La, awaka waffe tusaale ekiro, ffe tumwegayirire, tumusabe atuwe ekirungi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tasobola kuleeta. La yazubu anhu mithqala dharrati, nga bwe yagamba mu Qur'an, wama takun fi shani wama tatlu min Qur'ani wala ta'amaluna min amali illa kunna alaykum shahidan idh tufiduna fi. Allah subhanahu wa ta'ala ganti wama takunu fi sha'ani, tasobola kubeera mu mbeera yonna, temwina nsonga yonna gyemmira kubeeramu. wama tatlu min Qur'an, temusobola kusoma Qur'ani, kyoyikola tewali mbeera esobola kubeerako okujjako nga illa kunna alaykum shuhudan idh tufiduna fihi. Allah ganti wama takunu fi sha'ani wama tatlu min Qur'an, tewali mbeera eyinza kubeerawo ne mugibeeramu abantu ngeri ku nsi kuno. Tewali mbeera eyinza kubeera ku nsi kuno, era tolina kaddeko yinza kuwa Qur'an n'ogisoma. illa kunna alaykum shuhuda idh tufiduna fihi, okujjako nga tubeera bajulizi ng'ensonga eyo mugendo gitandika. Nolwekyo baddu ba Allah tabaraka wa ta'ala mbasaba muyimukeko ekiro musaale, kubanga babanu Israila Allah subhanahu wa ta'ala yabaleetera ebizibu byali biyitirivu. Allah yagamba ebizibu byali biyitidde mu banu Israila, nabagamba muyingire amayumba gammwe, tatasumuna fiha, yani mubeere nga mwekuumira amayumba gammwe. Waj'alu buyutakum qibla, ennyumba zammwe mugifuule nga qibla, kyetwolekera nga tusaala, makulu mugifuule emizikiti. Waqimu ssala, muyimirizeewo essala. Wabashiri lmuminiina, ati sanyusa abakkiriza. Abamanyi baali bavunaga nti sanyusa abakkiriza oluvannyuma lw'okuba nti bali mu nnyumba, Allah jabaleetera nasru ne taayidi. Abaami bakifuna ne bakyogera ku kyaliwo ku mulembe gwa nabbi Musa, nga Firawuni abajonyesezza n'abalaga buli kintu kyonna n'abalabya buli nnaku. Allah yatumira mutumizi nabbi we Musa namugamba nti wa auhaina ila Musa wa akhi an tabawwa liqaumikuma bimisra buyuta waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimu ssala wa bashir lmuminiina. Yagamba nti abakkiriza mudde mu mayumba gammwe, mwekuumire omwo, muyimirizeewo essala, bannanga ennyumba Allah atulagidde kuzisaaliramu, muyimirizeewo essala era mukifuule nga kyekibula kyammwe. Tusaliremu essala endaalike, tusaliremu sola tarawe, wabashiri lmuminiina. Allah gamba nti naye ate abakkiriza basanyuse. Oluvannyuma lw'obuzibu bwe bubaawo, Allah agenda baleetera nasru wataayid, n'okubeera agenda kubataasa, agenda kubaleetera barakaati. Nolwekyo kino kye tulimu, nange mbasanyusa abakkiriza nti bwe kinaggwaawo, Allah tabaraka wataala agenda tuleetera ekisinga okubeera ekirungi. Ezo z'ensonga zaffe zenyagadde tubeere nga twejjukanyako nammwe, ekkumi ezikwatagana n'omwezi gwaffe ogwa Ramadhan. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe obulamu obulungi, abeere nga atumalira, atuwe ikhlasu nga tukola ku lulwe, atutte nga tuli bakkiriza, abeere nga atuggirawo obuzibu mu dduniya ne akhira, atuwe jana alfirdausi al'ala. Ebigezo byatuleetedde kuno ku dduniya abifuule nga byakutunaazaako mazambi ge tubadde tutonyina. Saba Allah asonyiwe baganda baffe bonna, bakadde baffe abaatukulembera ne bava ku mwaliro guno ogw'ensi. Allah asonyiwe abamanyi baffe ab'obusiraamu. Saba Allah subhanahu wa ta'ala agatte wakati wa emitima gy'obusiraamu gy'abasiraamu, atuwe okwagalana n'okulumiragana ku lulwe, abeere nga atera baraka mu bantu baffe ne maka gaffe, atutte nga tuli bakkiriza, atuwe jana alfirdausi al'ala. Wasalli allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Ramadan.